Ruthi gona kaina ekintu ekiyitibwa obutuuze obw'omusaayi. Wabula omwogezi w'ekitongole kya Nile ekivunaanyizibwa ku by'endagamuntu Gilbert Kadiro bwe tumutuukiridde ku kwemulugunya kwa Joseph Kabuleta yagambye nti kuno kutono obwenkani ddawo nga kusobola okutereezebwa nga tewali bya kugenda mu kkooti kyokka n'ategeeza nti Kabuleta alina eddembe ery'okugenda mu kkooti bw'abanga ayagadde. Waddembe kukireizinga eri ekitongole ekikwatibwako n'agamba nti nze mu kulaba kwange information eno twandibadde tukolaki tuji includinga mu application for processes oba application omuntu jakola okufuna endagamuntu. Sene tutuula ne tutunuulira ensonga zo mu bulambulukufu ne tulaba nti oba weewaawo ayina ensonga tukyusemu wano tujjemu kino tuwongeremu kiri. Eyo process weeri kiyinza okukolebwako. Abazigu abatannategeerekeka bateeza aba boda boda babiri mu disitulikiti ey'Ebukomansimbi omu bamutiddewo ne bakuliita ne pikipiki ye ate omulala bamulekedde bisago bw'abeesimattuddeko. Omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior y'alina ebikira ku bino. Ettemu lino libaddewo mu kasenyi akawula Butenga ne Kabiji ng'owa boda boda attiddwa tabaddeeko bimwogerako ng'alabiddwa omutuuze abadde ava ku jijje omugenzi abadde ayambuddwamu engatto nga bamuzizise ku helementi ye nga naye bamwasizza omutwe nga kizibu okumutegeera. Amanya ayise Sigabo Salongo omutuuze we Kabiji mbadde nva okukola mpita mu kakuba akali mu kalitunsi nentunula ebbali ne ndaba elementi ne ŋŋamba munnange gwe mbadde naye ti elementi eno yanonyekiwa ate nga nnamu bwiti nemuga nti jangu olabe wano battiddewo omuntu naye batekwa okubanga omuntu baamukwese wano ne nnoonyereza nintambula netolola ekiswa tusalwe ngudde ku mayiti emabega w'ekiswa ne mmuyita n'agaana. Kigambibwa nti abatemu bano babadde n'embuukuuliza emigogo semitayimbwa nga ekkubo babadde balizizisemu emigogo ng'ewa boda boda amanyiddwa nga Kaate akolera e Kabiji yasoose okubagwamu ng'oyo bamukubye ekyuma ku mukono ogumu kyokka Katonda n'amuyamba n'anyweza pikipiki ye n'abeesimatulako ng'oyo ensobi gy'akoze tategezezza ku banne mu bwangu okubaako kye bakolawo. Ebyo byonna aba boda boda babitadde ku bwavu obuliwo ensangi zino ng'omulambo gw'omugenzi poliisi eguggyewo n'egutwala mu ggwanika e Masaka ku lwa CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa. Mubaraka Sebuufu Junior, ndi Bukomansimbi. Minisita avunaanyizibwa ku byokwerinda Vincent Ferrerio bamulanga kisempijja akangudde ku ddoboozi ku bubbi bw'emmotoka obweyongedde mu disitulikiti y'e Kalungu n'agamba nti essaawa etuuse bannayuganda bawagire gavumenti ya kuno ku ky'okuteeka obuuma mu bidduka birondoolebwe. Omusasi waffe Ensubuga Muzaffalu y'alina ebisingawo. Minister Vincent Flerio bamulanga kisempijja okukangula ku ddoboozi bw'ati kiddiridde omukolo gw'okuziika ogumu ogwabadde bajja mu kibuga Lukaya mu nnaku ntono eziyise ababbi okubba emmotoka bbiri ne pikipiki eziwerako mu kuziika kuno nga mu kuziika kuno kwe babbidde emmotoka zino ne minisita w'ebyokwerinda Vincentpijja yabaddewo ng'ebyokwerinda biri gguluggulu wabula ababbi bakozesezza sayansi ow'ekika ekya waggulu ne babba emmotoka zino n'ebidduka era n'abatuuze abalala mu kibuga kino eky'e Lukaya baze bababbira emmotoka zaabwe nga Minister Vincent bamulanga kisempijja agambye nti embeera yatabuse ababbi tebakyali mu kusaasira wadde banaagamba nti bajja n'obutayimbwa ne batta aba boda boda ne batwala pikipiki zaabwe nga n'ab'emmotoka bwe batyo ekireeseewo kutya mu batuuze. Kyokka Minister Sempijja agamba nti gavumenti nga bw'esala amagezi agamangu ku mbeera y'obubbi obw'ebidduka obukyasa Uganda yonna bannayuganda basaana bawagire enkola za gavumenti metizereta gamba ngeyo okuteeka obuuma mu motoka ebidduka bino babirondole. Buli kaseera tuleeta ebintu ebirungi wabirawo ababiwakanya bannayuganda ne balowooza nti abantu ebyogera bituufu naye olwaleero singa emmotoka ebaddemu akuuma akagiraga weeri oli ne bwagitwala amala biseera kubanga mu ddakiika ntono tuba tutegedde emmotoka weeri n'olwekyo nze ndowooza nti gavumenti tuleme kugiwakanya buli kintu kyeriita kintu ng'ekyobukuumi kuuma ebidduka kigendeddemu obulamu bw'abantu baffe bangi ffe nga gavumenti tugenda kukisalira amagezi agamangu. Ku lwa CBS leediyo y'obujjajja Nsubuga Muzaffalu e Kalungu mu Buddu.
Mu mawulira agebye mizanyo nga kilabu za liji yompire ya babinywele ya Uganda Premier League zetegekera season ya jeya nkumi bili abili mu ebili abili mu esatu kilabu ya Vipers ekansizo mutebi munanswa Nigeria Abubeka Lawal. Omuzanyo na Abubeka Lawal atadde omukono ku ndagano ya miaka ebili nga changira Vipers endibe eranga mchisera china abadde taina kilabu oluvanyuma lw'endagano yene AS Kigali ya Rwanda okugwako. Abubeka Lawal afuso omuzanyi omunana okwegatta ku Vipers mukatala ako kugula abazanyi nga abala abasoso okwegatta ku Vipers ya Alfred Machumu Mudekereza, Olivia Osomba, Yisa Mubiru, Marvin Joseph Yangamani, Ashraf Mandela ne Abdul Mala. Vipers ereri mukuteekateeka timu egenda okuvuganya obulungi mu mpaka za Afrika za CAF Champions League za season ejja. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsers Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti musanvu noti bbiri mukaaga mwenda mwenda satu satu musanvu. Ebugumu eryamaanyi lyongedde okugoya ensi ez'enjawulo ku lukalu lwa Bulaaya naddala ebbendo bende ery'obugwanjuba nga kaakano ekibugumu kino musaanya kitolontoka kyolekera bukiika kkono ng'ensi eziri mu bendo bende eryo zissiddwa ku bwerinde. Spain naddala mu bukiika kkono okubuguma kw'ensi kubadde ku ddiguli 43 ku minzaani ya centigrade nga ye Bufalansa ne Bungereza abantu bongedde okulabulwa nti kikyalina kituuza beetegekera ekibugumu ekikambwe eddala okukira kw'ekyo kyebaalabye. Portugal, Bufalansa, Spain ne Buyonaani ekibugumu kizze kireetawo omuliro kyekoleeza ekireetedde ebi abantu mitwalo na mitwalo okudduka mu maka gaabwe baleme okufa nga balaba nge Bufalansa yokka abantu abali mu mitwalo esatu be baduse mu maka gaabwe olw'ebbugumu. Agavuda mu kunoonyereza wano ku kyapa Safama gaagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Charles de Gaulle ekye Bufalansa kye kisaawe ky'ennyonyi mu nsi yonna ekisinga okweyambisibwa kampuni ez'embuuka z'ennyonyi ennyingi nga kikozesebwa kampuni z'embuuka z'ennyonyi 18. Frankfurt ekya Bugirimani kyakubiri ne kampuni z'embuuka z'ennyonyi 10. Suvannabhumi ekya Thailand kyakusatu ne kampuni z'embuuka z'ennyonyi 98. Songa Athens ekya Bungereza kyakuna ne kampuni z'embuuka z'ennyonyi 86. Dubai kyakutano ne kampuni ez'embuuka z'ennyonyi 84. Hong Kong kyamukaaga ate nga Changi ekya Singapore kyamusanvu mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa worlddata.info. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya Bassa.